abalunji abali ku mukutu tubaniriza nnyona te amakya olweggulo ekyo kino ekyolwaleero kinasinzira wonalabira programu eno mukutu gwa Uganda Eyenkya. Nze muzukulu wa Gabunga Moses Wamala. Okwagala kirungi n'okwetaaga nakyate kintu kirala. Eggwanga Uganda tulyetaaga n'okulyagala tugwanidde okulyagala naye ate n'eggwanga Buganda oba n'amawanga gaffe gonna. Zikiriza kuliko abacyoli, abasoga, abagisu, abanyolo n'amawanga amalala abagoberera channel eno mwebale. Mwe mwagala ggwanga Uganda naye ate n'amawanga gamwe mugeetaaga nnyo okusinga ekintu ekirala kyonna. Naye kino kanki bategeeze nti okwagala okutaliiko bikolwa tekuzimba era tekuyamba. Bw'ogenda maaso ng'oyagala kiyinza okubeera nga kikoma awo. Bw'okoma obukomi okwagala olumu kutusiruwaza. Olumu omuzungu kyagamba nti omukwano guno gutuziba akatambaala oba amaaso. Life is blind. Ngoberera comments z'abamu ku programs oba episodes ze twatandika okukola nga tusonga ku ebive ebikyamu n'ezo ensobi ezitatuukaganye ezitulemesa okutambula ng'eggwanga Buganda. Abamu ne muyitiriza n'okususa okwagala ate ne tuva ku kintu ekituufu. So twagale naye ng'ate n'okwetaaga tukiteekamu. Kino kye tukola tukimanyi era tukitegeera. Honorable Sulaiman Jakana Nadduli, temulowooza nti ebintu bino tubikola mu nsobi. Nabagamba nti mu century eno oba mu kyasa kino tekyali muntu agwanidde kukola kintu mu nsobi kuba okumanya n'okutegeera kuli buli wamu osobola n'okunoonyereza obunoonyereza. Olwaleero ate program gyendeese ye ya okutegeera Honorable Sulaiman Jakana Nadduli mutabani wa Hajji Honorable Retired Major Abdul Nadduli. Ye singa afuna omukisa oba ng'omwaganya weeguli oba singa y'abadde alina ddamula mu mikono gye, biki byandikoledde Obuganda byagamba nti ono Kattikiro ne bakattikiro abalala ababadde ku mulembe gwa Ronald, Muwenda, Mutebi owookubiri nti tebalina kirungi kye bakoze. They have not performed. Ye yandi performing zatya, yandi koze atya. We tugenda okubeera nga tutegeera ye biki bye yandi koze. Waba ogamba nti gundi otaweereza bulungi alternatives oba ebyokuddamu ebisinga ebibye byebiri wabyagenda tuwa olwaleero. Kamusabe era atulamuseeko atubuzeeko ate nammwe abali eyo mukakane alina olupapula ne pen tuula oyige. Honorable, nkwaniza nnyo nate olwaleero. Obulamu buli butya era soko namusize kubatula basewo. Bannayuganda Eyenkya nate nsansi okuba nti twolusikanyiza obwanga ng'ebbanga lyonna bwe tuba tutambula. Bayibuli kyega nti ne buba enkya ne buba eggulu ne bukola olunaku olulamba. Mubiyita mu lunaku biba bingi ate era n'ebiteekeddwa okussaako emiraka nabyo bingi mu ngeri ezimu oba endala. Oba mu ngeri emu oba endala oba mu ngeri ezitali zimu. Yes. Tugamba nti kiriza oba gaana ettofaali buli omu alirina kyenkanyi mu kuwaayo kw'ebirowoozo n'okukakasa kw'ekyo kikyoyogera mu bufu bwakyo. Abaffe mu kusembayo okwange kubategeeza bulijjo kye mbagamba nti sinza asemba mu bigambo byempa wabula tekijjawo mwaganya kutegeeza nti ebigambo bigenda okugamba biba bituufu. Wabula gwabiwakanya jangu n'ebigambo ng'olina w'obisimbuliza ebijjawo kino mu mateeko ge nti wayogedde mu ABCD enno n'etambula bweti obuwangwa butambula bwe buti wano bwe bati kino kiri bwe kiti eyo ensi etambula ejjulizo nyiri lwa Bayibuli olwa Daniyeli bikka ku bigambo sinaakabonere ku kitabo. Kuba naawe okkiriza obuwabuzi. Obuwabuzi, yes, and I'm subject to discussion. Yes. N'okunvuma muli baddembe okukola ekyo ky'obayagadde bwe kiba kiŋŋwanidde. Hey. Kale mu kyotegeeza lunye nti Jakana Samani Nadduli nzikiriza mu nkola ya federal system. Okay. Egenda okuva mu kigambo kya unity in diversity, amawanga mangi we tuli mu bbuyungu erimu naye nga buli ggwanga lirina obwefuge bwalyo. Kale ku ggwanga litoleko obuyinza bwali tusobole okugabana mu kutegeera kwaffe okuyimirizawo ekigambo State Uganda. Kale ekyokubiri nti State Uganda wemala okuyimirawo nzikiriza mu kigambo individual merit, wamala otegeera kikulu eggwanga oliweereze awatali mukwano, awatali ggwanga, awatali ddiini. Yes. Wabula empeereziganya yaffe ku lw'eggwanga lyaffe eteeka okuba nga teri mu nkola eyo. Yeah. Ekijuliriza Bayibuli kye tugamba nti okuva ku sulo gy'enjegezamawanga zaggwawo. Teri mu Efeso, teri mu Suuli, teri mu Galatiya, Domwebulaniya, ffenna tuli ekintu kitya kimu. Kale mu kyo nja kubagaliza emirembe gya Katonda emirungi mu kutunula kwa pulogulaamu eno bwegenda okutambula nga kinaasinzira ku bibuuzo bibuuziddwa. Yes. Kubanga siteekateeka pulogulaamu, bateekerateekera ntekere.
awo tusinzira okugamba nti abaffe anze ntegere yange egamba bweti kai yagamba nti sebakisa mulwadde nkoka ye mwatula olwayo katunuulire ebyo tubadde tukisanga tutegeeza abasigalidde nti awano abaffe oli abuuza ategwe kale mukyo katinda bankumbi. Ye Honorable Sulaiman Jakana Nadduli, mutabani wa Hajji Honorable Retired Major Abdul Nadduli. Famili yo yankizo era etofali lyetadde kukubeerawo kw'eggwanga Uganda lyamanyi nnyo. Era tujja tuuka zino episode tutandika butandisi tukyali ku Buganda. Jakana ono gwe mulaba buli ggwanga eriri mu ggwanga Uganda alimanyi era alitegeera. Tujja tuuka ne ku Busoga. Mujja lowooza nti tuli ku Buganda yokka ne Busoga tujja akulage nammwe wonna. Saba ine bitawo ne peni mutule mukalire Uganda Eyenkya kw'erina okubeera okutegeera obuwangwa, ennono, empisa, olulimi n'enneeyisa na buli kimu mu mawanga gonna ag'eggwanga Uganda. Olwaleero Honorable njagadde tutandike programu eri we twakoma nga nkubuuza nti yes, ozze ng'okyogera lunye nti Kattikiro Charles Peter Mayiga mukwataddamula bamukumaddamula abadde abamu gwe bagamba nti aweereza burungi nyera baganti is one of the best performing Kattikiro we've ever had. Bakattikiro betwali tubadde nabo onote bamulabanga kuweereza kwaweereza. Gwera yate ngo gamba taina kyakoledde ddala. Olwaleero njagala omwaganya guno tugukozese. Nti twanukula ekintu ekyo nti gwe wandikoze ekisinga obadde Kattikiro wa Buganda okwawukana ku bino ebiriwo byogamba nti tebina gye bitwala Buganda mu maaso. Nabwo kityo nja kwongera okutegeeza bannayuganda eyenkyamu ne bannayuganda bannange okusingira ddala bakkiriza mu nkola eya federal system ekutula kutula mu bitundu era bakkiriza mu nkola ez'obwakabaka okuvujja ate era n'okutambula mu butya mu buweereza bwaffe bwe tubadde tutambula mu House of Lords and House of Commons. Before ng'endagaano zonna tezinnaba kubeerawo kwaffe n'okusinkana kw'omuzungu eggwanga lino lyali litya? Nabwo kityo nkutegeeza gwantunuulidde era ndaba ng'asinzidde ku Uganda Eyenkya ng'ate twakitamize nti programs ze tukola okuba zibe special nga ziri ku Buganda tugaye Buganda Eyenkya within Uganda Eyenkya. Kaakati nkutegeeza lunye nti sijja kana Somani Nadduli yekka nti singa yali badde aweereddwa obwakattikiro twaligambye nti newankubadde Kattikiro ono kwali bw'aba avudde kajja tumusuubire mu biki oba ntegeera bulungi ateekeddwa kukola biki. Nabwo kityo kitatunuulidde Jakana Nadduli yekka naawe Omuganda by'oteekeddwa okumanya ngenda kwawulira yawuliramu nti Buganda yali zitoye kyenkana ki nti okuva mu myaka 30 aga Buganda ne tuteekako n'40 aga Museveni. Very good. Ondaba bulungi? Bulungi. Kaakati njagala okubazzaayo ko musooke mutegeere Buganda kyeri na kikiteekeddwa okutambula nga Jakana Somani Nadduli nti singa dda mulebe kwasiddwa enteekateeka nga Ssaabasajja Kabaka omuyambako omukitiibwa kye twannyonnyola ekyobwa kamala byonna ekyajja 1953 kubanga kiva ku Ssaabasajja Kabaka ne kikwasibwa Kattikiro asobole okuyimirira okulwa Ssaabasajja Kabaka. Yes. Oli asigala ng'ali seremoniyo naye ebiragiro abiweera munda olw'okwewazisa amateeka bwe gaaliwo nti ne Ssaabasajja Kabaka nga Museveni bwe yali adedekereza baisetekeriga nti ne Kabaka bw'anayogera ku by'obufuzi anaakwatibwanga. Kale mukyo Kabaka yasigala ng'ali seremoniyo n'abanga kalabaalaba w'ebisigalidde byonna mu bwakabaka bwe Buganda nekisigala nti taito ya Kabaka eyakamala byonna yaddizibwa ku Kattikiro. Naye obuweereza bufiira wa? Abasomi nga gye bali ng'ate abataasoma bassaawo obuweereza bwabwe ekyatwala emyaka 8 okuva mu mwaka 2002 mpaka 1894 we twakola endagaano ekulembedde. Yes. N'eyasembayo okugikola Kattikiro kaggwe yali obwakattikiro mu mwaka 1989 naafe mu mwaka 1927 yakatwala emyaka 37 ku bwakattikiro yakola emirimu gye nga talina kalamu ng'era teyasoma. Ofuna bulungi lwaki abayivu b'omulembe guno Omutebi ate bifudde bufi nga tugamba nti tutegeera nnyo? Yes. Tusomye kinene enono tulinga abagitegeera ate bwe tugijerega abaffe lwaki embeera bw'etyo bw'eri?
So fabalu otu wefula wefu za aba tegela. Kwefula. Atene tuagala kututegeza na tugambako kuwavuluwa. Tuwaliba desingo mtubu wa webu wechifo. Abana oluchiko olumubuda abudu olumuganti ankola na oluchiko gundi. Nemengo ngabo yali etekeddwa okutambula. Singaba yali etambula ngabo yali. Tetwali tuse ku bino. Kakati njagala kutegeza ekifaananyi okitegere. Jakana Simon Nadduli entegere yange egambe eti anti singa omuntu aba aweereddwa ddamula biki ebiteekeddwa okukolebwa ku Buganda ey'olwaleero compared ku Buganda enkadde. Yes. Ekisooka Kattikiro na kiyali badde asooka okukola ategeerekeka azze ku lw'eggwanga lye n'omwoyo gwa Buganda n'obwakabaka n'okutegeera abakopi kiki ekitegeeza. Mubika byaffe ata nomu mukaga yali sose kutunulira ndagano zenyini ze tukoze okuva mu mwaka lunana mwenkaga mu mukaga eyemu yes lukumu lunana nka kyenda mwena ya kumeka ya kubiri lukumu lunana kyenda ya kumeka ya kusatu lukumu lunana kyenda mwena ya kumeka ya kuna lukumu lwenda olwerere ya kutano lukumu lwenda ebiri order ni council mukaga lukumu lwenda esatu musanvu lukumu lwenda etano munana lukumu lwenda musanvu first agreement mwenda lukumu lwenda atano mwetano na minimbe agreement 10 endagano 10 ezo zonna bw'ozikwata n'omala okuzaaza zikunyonyola akawonvu n'akagga what is Buganda era administration yaye endagano ezo zajjanga lwaki mu byempereziganya. Yes. Nogantu tudda mu yoro 10 ndamu 5 mu 5 mukusembayo kwayo yatuwa buyinza ki eyo nkuru nyo ngeri falinga kundagano yolwenda olwerere buli article mu yawebo obuyinza okulaga Buganda kikyeri ne jurisdictions zayo nabwoshyo Kattikiro ategereka mu byonanga ze ku lwa Buganda n'obwakabaka n'okuyamba ku saba sajja kabaka okujja title y'obwa saba obakka malabyo na atekwa kuddamu n'atunuulira ndagaano ezo butya bwe tuli mpaka 1962. Bw'amala okwaza endagaano ezo kijja kumuwa enkizo twayingira tutya mu ggwanga Uganda liri mwe tuzze tutambulira lwaki tunyigiriziddwa nga tuli mu ggwanga Uganda okuva mu 2002 mpaka 8 bwe babbira akalu. Buganda is suffering. Yes. Endagano zino zikikulaga. Atano mwe tano nekuone entry, free entry and exit. Mu buyivu bwaba abatuddeyo nga baloya baddeyo beetegereza endagaano ezo bayambe ku Buganda okusobola okutambula. Kattikiro ategerekeka nga bakwasizza ddamula osooka kwaza ndagaano Buganda yeeriwa mu kigambo Uganda. Kyekimu ekyandisookerwako Kattikiro ategerekeka. Endagaano ziri zonna yes kubanga yes. Ebyokukkaanyaako era n'ebyakkaanyizibwa biyitirivu nnyo ebisitula Buganda ebirekeddwawo era nga tebikwatiddwako yadde naye nga bulagajjavu bw'abatudde mu mmengo olw'omwoyo gw'obuyala obuyaaye obutaagaliza n'abo abaatuyingiramu nga bajja kutuliira muli mannya ge beetisse oba ntegeera bulungi nga bafaanagana ne Peetero yategeeza abayigirizwa 12 mbategeeza lunye yenna akkiririza mu Kristo ne ku mazzi atambula Kristo bw'amuwuliraga nti Peetero mukkiriza ddala bwe bakkirira omugga Jordan okugenda okulinda kw'amaato n'okuyigiriza kw'abayigirizibwa Kristo yayitamu buyisi paka wakati mu mugga n'aga nti Peetero tambula ojje mu bonna abayigiriza yayitamu ani Peetero agamba Kristo nti mukama wange bw'ontunuulira ebigere byange birimu okola embaata omuntu w'omuntu ategereka ayinza okutambulira ku mazzi n'aga nti Peetero kibaziziddwako emmeeme yammwe okwatula ng'omubiki gw'ogera n'omwoyo si kye kutegeeza ontegeera bulungi kaakati bangi abali mu Buganda ng'emyoyo gyabwe gyaba Peetero naye nga kye baanoonyaamu kyali kirala naye endagaano zino bwe tuddamu okuzitemaatema zaali zitegeeza ki zituwa omwaganya ekyokulabirako kyekiriwa omwaka 1993 twakkaanya mu ndagaano zaffe nga twogera ku poliisi ne tugenda mu ndagaano 1995 specifically yali ekwasa amagye n'abakyala wa Bungereza okujuliza mu ndagaano y'olwenda nga tujja kye tuyita King's African Rifles yes. Tuzigatte wamu twatekamu akawairo namba 11 akanyonyola nti n'abakyala bw'obanga ova mu Buganda oba mu ggwanga Uganda aba bakugabanyiza n'amagye gaddizibwe bannannyini baago mu ndagaano y'1992 tulayi tutuula mu bwetwaze October 9 mu October 8 ebyaffe baabiza amagye gaasigalayo ekyo bwoba kitunuulidde tubuuza olwaliraani yafiirwa
Buganda. Otegera bulungi? Kattikiro ategera ayazenda gana. Zikuwa buli kubo lyo nabo ogendo tula mu kifecho. Butya bogendo okulera Buganda wakati mu Uganda. Nabo ekityo eyo nsobi kuba Kattikiro bonna tekubaddeko yenna abadde wase mu kutunulira mu ndagaano ezo kuzeetegereza. So o justifying okakasiza na bulungi nti bakatikkira statement gye wakola ku mulembe omutebi. Omutebi tekubaddeko abadde wase kutunulira nsonga ezo naye babaddeko omutego ogubategwa President Museveni buli Kattikiro abadde mu nkolagana bimaze kwonooneka ne badda gye tuli. Babaddeyo ekyo kibaka kasalunye ngaba kusendekereza n'abaleeta bateeka mu nkwawa. I agree with you. Endagaane n'abamaamira. Yes. Sira, kubanga akimanya endagaane kumi ziri Museveni zimulya. Absolutely. Nebo embeerance. Yes. Gema zimulya. Kakati yabaleka awo nga gy'abamaamira olina kizibu kye. Bikye bikutawaanya. Kubanga Museveni asinga kutega kitebo ekibuzo kidda gy'oli oteeseteese otya oyaba mufera asooka kuwa yes asooka yes. Kuwa plan yagikasukira gwe amanye kikyolowooza wetegese otya bulungi kale awo endagaano ezo nga bwenzi kumenyedde ate bwe tunaamala okunnyonnyola bino tutandika okusomesa endagaano ezo emu ku emu Uganda lyeri ezo programu zijja maaso obategera bulungi Kattikiro bonna tukkaanyiza ekyo kiba kubi. Number one, tekuli agzenda gano zonna. Tekuli. Number two. I agree with you. Chukumi kuchukumi. Bwemba Kattikiro w'Obwakabaka bwe Buganda nganze. Privileges. Ezitambulira mu Bwakabaka bwaffe. Nsooka kuzitunuulira. Ne mmanya nti ntudde Buganda si Uganda. Ebibiri byawukana. Nnyo. Mu privileges ezo tuzizimba tutyo okuggyamu ekyo kye twetaaga Buganda okutambula awatali central government. Nga Buganda tuli independent. Echo chite kwa kuba mubuangu nga Kattikiro. Nti byonna tubikola Buganda teyali wa watari bali. Nti dala tuwa imi ila ututia. Awatari kusolozi. Yes, nga tuwe tengerede. Yes. Bumalo kutegere chigambe echo. Yes. Chigenda kutu sakubino. Echisoka kucho Kattikiro chiyali badaso kwa kutegere. Kwe kuimi lizawe pillars. Ezi kuteguanga. Zensonge tano. Obuwangwa, yes. Obulombolombo, empisa, olulimi, nitutunulira ennono, nitusoka sembia House of Lord, ne House of Lord Common, butugendo zitambuza. Ezo pira kastozi kuatabwe, nozi nyweza mungaluzo. Buganda vuma zozi ujisimbide empaji, etasobola kutemu wako wakati. Bakattikiro bonna babadde Deka abaddalo ndola. Obuwangwa. Webali bagezezzaako okwogerako, yali Owekitiibwa. Jebbi walusimbi leganti nono yali agitegeera nnyo naye yali wa byabufuzi kye nabagambira nti Bwakabaka bwe Buganda totunuulira buyivu na kwagala kwa mutima gw'Obwakabaka n'obuweereza muntu bubeera buzaali naye tutunuulidde abayivu nga bakulonya bunoonya inginiya omutadde mu nono Yesu ajaga naye agitegeera kyenkana ki ekifo kyagenda osaavinga kigazi nnyo ky'omutaddemu mu bwa inginiya bwe kyonna kyakotainza kitegeera yayagala bwagazi Buganda era ne professionalism ne mulonda lwa professionalism n'otatunuulira professionalism ejja gye tuteeka tuleme tutwala kijinji kyekulungirivu ekinya kyekulungirivu ne tuteekamu ate ekijinji nga kyansonda nnyamu circumference y'emu bwe batyo bajja balonda bakattikiro obutatugasa bwonna tewadde ku individual merit not at all. Okay. Boyivu bwe bukulembedde so si butegevu yes. Bwe kyo kyagenda kutambuliramu na bwe kityo pira nga namba 2 ayina okutunuulira pira zeze zimirizaawo Buganda mu bwannamunigina bwayo ezaale mu omuzungu oli okkakasa nti tateekeddwa kuzoonoona era mu ndagaano 1994 namba 5 ebagamba nti omuzungu tugenda kukkiriza okukwatagana naawe ky'otateekeddwa kukola kwe kuyingizaamu ggwe nnonoyo bino tobikwatangako bibi bitano byemmenye yes. Nabwo kityo Kattikiro anajja mu bitaano ebyo ateekwa bitunuulira nga nkizo kwalina okuzimbira butya bw'asitula Buganda ng'amaze okutegeera ebyo. Number 3 ekyokusatu ateekeddwa okumanya Buganda etambula etya mu nfuga yaayo administration nkuwulira n'ayawula kye tuyita House of Common ne House of Lords n'amanya omugabo gw'abakopi gwe guliwa
ogwo ogwamiribwa central government nga bamaze okututwala mu nkaga mukaga nkaga musanvu obote atugambye nti olwaliro oba oyogera ku Buganda kyotekeddwa okuloyogera ku East Mengo, yes. West Mengo, Mubende na Masaka by'ebintu ebyo bina bwe byali bikomawo mu kabuntundu akabiri nka ana mukaga bagamba the entire kingdom they are deemed tebaatako Buganda yokka tubuuza batudiminga mu nfuga ki nolyokodde okufunira enfuga ya Buganda bwe yali are we worth it or we have anywhere to change oyo Kattikiro ategereka enfuga yatekwa kujitunulya nge ya kalwe kulwanga kyekimuleeta muweereza kakati ekyokulabira ku lwayo kyekiriwa buli Kattikiro atudde ku kiwo kusole ku akwasiddwa ddamula ya bwabadde mu buweereza bwe tatunulidde buyinza bw'abakopi bayimirizaawo bwa Kabaka ate naye atambudde butambuzi nga asaaliita yeegasse ku Kabaka n'ekyenkola naye tubuuza abavaamu ettofaali ne tutambula okwetuula Buganda yonna abutwabalekawa obanfuna bulungi omutemu agwabwe gugamba gutya nti Buganda enkadde bwe yali twalina buli ssaza nga liweereza abantu baali okujja okukiika emmeemu ensonga eyo nange nagyebuzizaako nti abantu be twasondamu ettofaali bannaffe twazzeyo ok emabega after basondamu ettofaali bino embeera zaabwe ebyobuwangwa na buli kimu nga bwe bayimiridde kaakati omugabo gwabwe ogw'omukopi ku Buganda n'obwakabaka gweguliwa ogwo gutekwa kudda olukiiko lw'emmengo terulondwa Ssaabasajja Kabaka lulonda bakopi ne tuteekamu ssente zaffe ne beesimbawo ne baweerezebwa mu lukiiko emmengo tewaali sanze enzaala bikuze by'abamayega ng'asobola okukajjalata n'akajja balabu atyo mu ntebe ng'amanyi olukiiko olumuleeta lwava wabweru zikanya na obontegera bulungi bulungi tebali baddo kyapa mu ngalo mbutegeevu bwa fingame ba parliament ba Buganda bategeere enfuga ya Buganda bwetambula tewali baddo wonkola yonna eyonoone ekyo kiche tuzimbye emyaka egisukka mu 82 mwemeka mwebiri Buganda okubanga efidde emyaka makumi aga asatu kwa babaliwo naye kikiseki buli Kattikiro ajja tatunuulira nfuga ya Buganda buzetambula House of Common chechi ne House of Lord emirimu gya House of Lord yejikikolo kigambo lulyo House of Common yejaffe gy'abakopi ebyo byonna babimira olwaleero Kabaka obwakabaka yamufuula bwanjuye bw'oyogera ku Mutebi Ronald Muwenda omanya nti oye Kabaka ate bw'oyogera ku Kabaka oba oyogera ku Mutebi Ronald ng'ogasa ebintu ebi obwakabaka abulidde n'obuganda n'abuliramu oyogera ku njubu yo yes. Tubuuza abakopi obuvunaanyizibwa bwabwe buliwa ku mulembe omutebi guno mu myaka ameka asatu babuli tebuliiwo njagala ombuulire gwe owa kukiikirira gy'ova mu kyaddondo muno asinza memba palme gwe wasindika emmengo lukiiko olutambulira muli kimpoozi Ssaabasajja Kabaka asemye n'akutuukusa ebbaluwa ng'ejja lwe batukuta kwetaaze ng'otandisa okumera Ssaabasajja Kabaka ng'addamu asiima gwe nga bakugjawo eyo Buganda kikaaki obuyinza tebubangako bubwe oba ontegeere ennonda ya Kattikiro twali kitunulidde nti naye tugiteeseeko olwaliro okujja kwa Kattikiro kubanga Kabaka yaweza nga bw'amanya 15 mu mannya ago n'alondamu asatu ne gaddira olukiiko olulondo olw'abakopi oluveeri abakopi mu mannya ago asatu ne beerondera Kattikiro waabwe kwaki nalinya okubuuliza ali nti tujukize n'abantu baffe engeri Kattikiro gy'alondebwamu yes yeyo nonda bw'alina okujja so si mukono gwa Ssaabasajja Kabaka yasiimye Kattikiro gundi Kabaka tatusiimira Kattikiro kuva mu ndagaano ya lwenda ne kikakasibwa ekyakakasibwa buli Kattikiro abadde ajja lukiiko kati tekikyakolebwa kweta mu protocoli procedures eyo yavaawo kye government administration ya Buganda buli Kattikiro abaddeko abadde akola Ssaabasajja Kabaka kyayagala kikolebwenga gwe Kabaka bw'oyagala so singa nze gwe wadde obwakatiko bwe bugamba so si Buganda kyesoma so si obwakabaka awo twafa dda Buganda teriiwo eri procedure abaka engeri gye twagobereranga munti amanya ne gaweerezebwa mu lukiiko ne tukagamba okomekereza ne balondako omuntu omu kubagaali nga asatu sibe guli ne tulondamu omuntu omu n'alondebwa mwago ngerenga si Kabaka kusimba yes Kabaka twavaawo danzikanya nawe nawe awo tetuliiwo kakati mmengo ogisuubira mu bakikiyumba kiri awo kya Ssaabasajja Kabaka amakage ge gakiryamu n'emituba gye gikyasobola kweninyawo kugamba nti tuzze wa Kabaka olw'omugabo gwaffe kuba abantu kano kabajjukize ndoza nakyo bwe kyali nti abakopi bategeezebwanga nti amannya asatu ge gano nekibeera public oli ajja gamba nti kiyinza okuba kikolebwa muki
bakulonze kati ngabo tulonda speaker mu parliament nemmengo bwete bweyali eranga amanya ago Kabaka kiwa kibamuwa yalondanga che twitter finance speaker olukiiko ne Kattikiro bawezanga amanya amekameka asatu Kabaka bwagalina ganti kwago mulondeko gomba musimi ne bakuba akalulu mu parliament ya Buganda kitya mmengo olukiiko ne ganti finance bamweza yoyo. Era ne Kabaka bamujjako obuyinza okuba ne finance okujjako watu alankuluze tatunulwamu. Yes. Naye yeggwanga bakopi. Obuvunaanyizibwa obwo mmengo weebuli. Ekitegeeza abazungu bano endagaano zize twasayininga engeri gye tulina demokrasi yakamwete demokrasi actually nti tayawukana nnyo na wa central government ekimwawula kalulu. Enteekateeka ya 1955 kye tuyita Namirembe agreement. Kufuna. Yali ennyonnyola butereevu ennonda eyo era n'ekakasibwa 1958. Bwemala okukakasibwa mu kusembeka 1958 kye twasibagira mu Buganda n'enteekateeka yayo bw'erina okutambula. Ebyakwasa obote obujja n'abijjawo. Nga bimuluma. Yes. Tubuuza twateesa ddi Uganda ebeera ekigambo Republic. Yenna gyali omuyivu ng'oli looya, memba wa Parliament. Kabe Museveni kenyini kamwa kogera n'abasigalidde bannayuganda nga bwendi bwenfanagana wapeya aleta endagaano ekireeta ekigambo Republic. We are just dismantled. Nga obote akwatibwa bujja erife. Naga nti awali Buganda sawa kufuga gwanga lino. Buganda soke tujimamire. Buli mukulembeze abaddajja afuka kufe ku mutwe. Naye butategera bw'abatudde mmengu. Butakkiriza kuwabulwa. Enfuga weri baagala mu nsimbi na kunyuunyunta. Abo tebali kugwanga Buganda ya dobwa Kabaka bali kukabaka kibayimbanga erinya ku muntu afa kinagambi denti ye mugamba mulwadde teri amugana kumujjanjaba ne sente zimujjanjaba tekyetaga kuva mu central government Buganda ngage kijimala dwaki yete tumubuuza ku bya Buganda tutamba bulwadde bwe bwafiirawo tumubuuze enteekateeka yo n'emirimu gyonga Kabaka gitambudde gitya dwa lukiiko lwe luliwa olwo lwaffe bakopi. Era tebayinza kutala lukiiko ne bukeere nkya nengenda mu central government ngeze kwesimbawo eri kubanga endagaano 1958 kugamba esente zifunwa eri ze zimu n'ezifunwa eno lwaki ngenda mu central government nendeka Buganda eyange mu kwesimbawo kibuzo kikulu. Yes. Awe twabulira bakatikkiro bonna nkutegeeza nti ekyo bateekeddwa kitunuulira bakimesinga up akulaga nga amanyi Museveni bwalina amanyi takubuulira nti twakkaanya naye agagisa gavumenti ebintu by'abantu abo bayeekera yebe akulimbira awo naye ng'akubobeza bubobeza ng'oli agamba nti anakugoba ku nsonga tuli omuki dwaki tebakola resignation. Onyonnyodde bulungi nnyo ekintu ekyo kati ababadde baleekaana ku mukutu guno. Yes. Bakimanye badde bono batuule bakatikkiro n'ababaddeko. Yes. Tukube muto kinzukwe kyendagaana. I agree with you. Yes. Zikanya naawe ekkumi zonna. Yes. Kube zimu natandisa n'ozisoma. Tekuli yeemu mukama wange yatuddeyo Kattikiro n'olaba n'ogamba nti bino byonna byonna binatambula bwetyo. Ekusooka edda ku administration. Butereevu. I agree with you. Number 4. Yes sir. Kattikiro yenna kye twali badde tumubanja kwe kusooka okutuuka ng'amaze okulaba ziri endagaano ziwedde byo nga bwe tubimenya ye nga tubigoberezeganya kyateekeddwa ottunulya is the status of Buganda waba atuulidde mu kifo kubanga status ya Buganda tuba twogera ku ikonome ebyenfuna byayo wow. Bwe twalekera ku Muteesa twali tuli mu middle income status nga Buganda 1959 twali mu middle income status. Era yannyonnyola ku middle income status ye ku buli Muganda yenna gye yali omuzungu yali amubuuza yamugamba nti ekyanditse okuba nti Buganda etuuka ku status eyo kwe kuyisa amateeka agategeeza bino wammanga mu bakopi njagala emisiri emekemeka esatu ogirime ogwa Buganda ogugwonga gwe omuntu n'ogw'amakaago ugayimirizaawo era ng'olina ogiteekateeka n'ogyawula nga kyakkalwe mu byonna kye twali tuyita cash crops kye wasalawo okulima giteekwa kubeemeka esatu ate alina ttaka mu ndagaano y'olwendo yabaga nti ettaka erya Buganda eryasiga ku mayiro akenda Muteesa njja ttoolako oteekwa kulima emisiri egyo ngyetaaga ne balima ppamba ne balima emmwanyi ne balima taaba ebitooke ne bali byonna ebya cash crop binyeebwa baabikola wano mu Buganda ku mulembe gwa Muteesa n'abagamba naye nga kyabagamba kyeki gyonna emisiri egyo gyogedde nga kuliko ogwa Buganda talina gwe yatwala yagamba nti gyonna gijjo
ninja garante kateka utesetezo yakomekereza kugakalika alinga kugamba kuba kubiriza kiragiro yes. Middle income status twaji ni mwalo kupa mwaka 15 mwena nga ya Buganda ontegede bulungi kakati buli Kattikiro bwamala tuuka wanamala okwaza mu Buganda butufaanagana kyateekeddwa tegeera mu airake yaffe n'empereza mu economy kyalina otandikako Kattikiro ategeerekeka kwe kudde mu ndagaano 19 the first Buganda bank yabulirawo era alina amatabi aga asatu Mubende Masaka Kampala and Twitter Mengo endala yali Takaza gari gasuka mwasatu. Yes, Galiana. Nenga the Bank of Buganda. Lukumi de satu. Mukaga, sorry. Yali weri. Kakati potuma tuka mukbank and tuji sawo. Echizimba chine cha muganza zokutu de Delta TV. Techari bade. Yali bade soka kuba the first Buganda bank. E sentence on neze tukunganya mubantu. Ngazisa bolo kuita mukbank eyo. Nensasa nyatezari boze. Butute kawo banka kitegeza nti gwanga lisobola okwewula mu mawanga agasigalidde ekyo kimu banka bweberawo Buganda ebemazoka kasibwa mwebyo byeyina mu privilege ezache tuita property zitekoteka mu archive zezo okusobola okuba nti ina capacity yewola nokuba ne ba investors okubaleta okutunulira gwanga ngeri koro okutunya mu status eyo Sentinel Bank of Butebwali ba Desire ba the Bank of Buganda mukwetolo ogwo musoro ogufirwa mungi Naye bano olw'obunyazi teri ayagala kuzuukusa kya 19 kuzza banka eyo kubanga akimanya ajja kuboozebwa essente ezo naye weebuunye setofali ebakuŋŋanyiza nga tonnazimba masengere n'ebyo bisigalidde n'oyita abaganda nti mujjemu ole ku ssente zino ezakibanja apula Buganda esobole okukula ebyetaaga Museveni kwewola ku capital gwe tulina wa population yekka kyo kikumala kyokka okuzimba Buganda banka okwetula noga nti mu bitundu bya Buganda tujikutudde mu East Mengo, Mubende ne Masaka nga bwe bali babikutudde gulai noga nti ngenda kutoma ebitundu mukaaga. Nkubuulire si kyane nya Museveni. Muneka munenye kitono. Yes, Buganda esobola okweyimirizaawo oyo kuba n'abaliyo babbi bubbi banyazi. Kuba ebyo tetubireetanga n'abigaana, tabigobangako musajja watu, tunenyeza bwabwe. Talina bwabigoba. This is a full pregnation, kugambe kyatandikiddwako, okimenye. Ndagaano ziri ze tusooka okukola ki okukwata ntutunula mu zibanja ki central government nga tunakwegatta mu government muganda mu ggwanga Uganda twalina ebyaffe bye twakkaanyaako byebiriwa mugireeta agikube nga mulaba wuuyo omulabe wa Buganda tasobola kuba na maanyi gakikuba kuba akimanyi nti capacity wali tuli millions 47 mu ggwanga Buganda tuliko millions 25 za Baganda bali states nda zitwala ka biri bitundu bisigalidde population iyo nga Kabaka ojifuga ongambo otyante gwanga likulemeredde Kattikiro muntegeze mutya mu abayivu abeita abayivu tukirize mu economy akatundu yes. Tundu weka titokalaba na bikoleddwa tepiri wo tebani naba kubako ibakola bali bali mukusakanya kwa mipira mwe twasigala okumulenda 5 mwena twali mu middle income status Buganda. Buganda yes era musoro gwe twali tukunganya gwokka Gukulaga nti gwali mutono nnyo nga tuddiridde mu lw'omuzungu tunyigiriza weewunye ku Dawudi 19:14 twavamu omutwalo gumu ogwa pawunda ogwalabira abasirikale baffe abagenda okuba na sematola asooka omutwalo mushi gumu nga Buganda yegufulumira bira abasirikale baayo mugenda okulwa na sematola asooka bwe batu bakisobola tina capacity eyo kati ate mu 15 mwena Buganda nga wetuli ontegedde bulungi Kattikiro yali badde asooka kakati mu economy nga tunaagizimba tusooka na banks olwedde Buganda yali ezizaaliwo kuzijjayo bujja ne zibulukuka kuzizza bene tuba ne cooperatives ezirisiza banka zino badengenda okujjaya ontegedde bulungi zizaali commercial banks yes. Then zino goons cooperative ya, yes. Ya, nituzigatta era zaaliwo ezirisako Buganda ze yali erina twali n'ebitundu 5 ebya sako Mubende Masaka Mpigi walu endala yali yes Kyaddondo kati tulina mmeka tulina za tafali nenga era tezigenda mu sako bobe bazebalira Kabaka tumuwako mmeka tufisizaako mmeka goba tunulire bonna ebiwandiko byenna ku mahoteli ge bazimbe n'ama kampani ge bataddewo esente ezo bobozi baliridde bazijjawa Buganda is much more rich
Kakati bwetumaliriza ku Kattikiro ekyo nga mazo tunuulira ekyo ekya banka ayali badde akola bino wammanga okutunuulira kiri ebyo kyali ku byanfuna nfuna yes. Woka we tukyali natunuulira sphere ya Buganda mu ndagaano y'olwenda ennyonnyola mayira akenda we kali n'asaba buli kyapa kya mayira akenda we kiri bwetumala kifuna kiyina kuyingira banka kubanga ezo bazeka z'abaganda bagenda kuddawo ba investors ne mu ndagaano yaffe Buganda tubanja Bungereza multi-trillion pounds ezetaaga okusasulwa kw'ebyo bibanyaga mu budde bwabwe emyaka 68 weziri teri Kattikiro yachi raises owa owa Jakana emyaka 68 bitubanja Bungereza akiri twali gambye ebintu bino wammanga meta tufunyemo sente nga population ya sukari Buganda kumusolo gwe kunganya mbwavu bwa foteka we chuma cha sukari ekisinga obulungi kitwetaagisa just lusonda lw'ensimbi lumu bweruti ne tuteekawo mega machines ezibanga zisobola okuteeka we kuba sukari meta teyali zemu kutunda sukari nga Buganda weri ne ku population gye tulina ettaka tulina nga ye first capital ku mayira akenda weekali Kattikiro kyabyogera kebi we have a readily available Kapito ne market weri nga tini kasaba saja kyaba da wevinga ko abaganda ngaba ja kumpiro jigula yategezeza baganda banange sukari wafe ye Buganda yono tunye sukari wafe okusobola kusitule gwanga lyafe teri iyo yali badana sukari wala batukubira mbitisha ati kano tebanyigira neche tusinzo kola kakati tukoze omwenge omwenge bagugira ogote guba nko gwa Kabaka yawula che tuyita kwa sinaming ekyo mateka gye kiri engule kwe kwasagwa kwata linyalyo Jakana Nadduli obadde oyogera nyo tukutegedde twatwa tukose ku linyalyo mu company n'abantu bagireko ekyo Buganda kiri yali ato tewali abali batuma Kabaka Ronald Muwenda Mutebi okubidirie eje buvudde kwa yali jawa gendo kibire mbitawe na nonyereze yato paka bwe naligwako talinamu yadde akagabo bwe kati nenga lyogera biki Buganda we tuli tuli akoza alwalero mwa baba tufuga teri ayinza kuwa kya lubera ku Buganda kuyimirirawo Jakana engule yani deka linda kuba nakugamba nti mu 7 olugalo lwe mu ngule mwali gwe kikubidde ko wano kakati ebyo emmayira akenda kano madivani alimye kye tuyita amajani ebbanga yes. Lyonna techema cha madivani twali batumazo mubika kutaka le tulina ne capital kitaina ko tete chume chikola kawa amajani ne tulagira abantu tunulira mukwano essente za kunye mbaganda kubinazi ngakola butto kitaina ko na yenga kalanga la yana taka lya Buganda lya nono ne ate obasinga okubirima Buganda teina ho mugapo integere ya Kattikiro tubali nane saba sajja Kabaka atunudde awu nkugambe ki twagenze kalanga la kusomesa anyway kirungi ontegedde bulungi sebo yes bave mugundi okusimatuka akawuka ka siri byetutwala yennaku zino twakasonda kitovu hospital gibanyonyola ya fistula run ne cancer run kachanga tudduka misindi ekyo kyetusonda deadwali yeritagwa esente ziragawa etasona kujanjaba kukabaka ne mubanja agende bweru yali zibidde bakopi kikachi baba ina cancer yewu atasowa kuonera wano ngabayivu abana basobye obusawo mwe bali wanene kakati yo economy bo tumalo jitunulya mu agricultural sector Buganda yokka Kabaka kulagira nagama nti ngenda kulagira luchikula mmengu demonstrate nga twashuka nokupenda kagamugu mu okay nokupenda kagamugu mu December 3 mulu mu tutwage no tesa ne Bungereza ne tukumulonga batujolonze tuganti a Buganda twa tukomye wano tetugenda tunulya governor Cohen tumuandikire kiwandiko naganti kiwandiko kijja mutereza bulungi tumuyite niyo muyite mu luchiko naganti governor tukwisono so sibwo kizobo gane Buganda yefuze na wano independent tusobola okwekutula ko Bungereza ntujiwandikire namutayike ebbaluwa okubane ba investors abasobola okujanga basobola okukozesa agricultural sectors zino mu Buganda ne tubanga tusobola okuba ne plantations ezikyasinze kwebyo beetaaga oba tulima kokowa oba tulima kiki kyonna kye beetaaga Buganda Kabaka n'alagira mulime bino nze mbigula eye Buganda etegereka ezimbibwa Kabaka ayagala Buganda n'obwakabaka Kattikiro ajjanga alimu ku magezi ate kwatunulira ebintu ebyo kubanga endagaano yonna tusiba mu kyonna kye tuli Buganda is a full-fledged nation endagaano zitezipangawo ne mbamawanga bakimanyi tuli eggwanga eryetongoledde Elizabeth Mark John yawandika omukyalo ya katabo ke 1961
Nagamba ate mukatabo kibayita Buganda Empowerment. Badde bakasome. Nagamba nti kyannaku nnyo ekigendo tunulira olwaleero nti eggwanga eribadde ku erisomesa bali ate Bungereza yekoze ensobi yoddigatta mu baamawanga naye akaseera kagenda tutuuka eggwanga ne ligenda fuuka mombose mu baamawanga bali tufaanagana tutya. Oh my God, ya predicting yate yalagula kituufu n'alagula ebituufu kubanga ekyo kiva mu ntegeero osobola okugamba nti tufuwasinga kiki ekiddako ekyo Katonda magezi yagatuwa mu buntu. Dwachi bakatikira abajja tebatunulya bintu ebyo ettaka welye mayira akenda bannalwanda be balitwala ndayira mulinyera Katonda mbalayirira kamwa kogera nze tebusobola kera ncha nengwa mbwa president mutekwa kufulumamu oba Kabaka yabazaalamu mwemuli abalina mubalangira nabambejja ebyo bi ayizuru bibye eggwanga teligulwa nkoba amawanga gwabazaddemu bibyo ugugwali mkwano nawe teri agu kuziza. Na yebi kuatagana kubuganda. Mwatu ula mutiawo. Etaka ni mkujanga libuna. Obuza Kattikiro Peter Charles Mayiga. Mbwa Kattikiro obwe. Tasobula kusomelewe mpapule. Yes. Nchila ila mwenye liyaka tonda aveyo. Ngaswaze sitani. Bwabama nye maira akenda wekali. Jakana Nadduli njabasa mwenye itakali ya maira akenda weliri. Dimoko limo. Alijia alibasomeli. Zepisodi. Wabali tegele. Atuna. Kakati mputte liyawe tudde wedde mirimu akulaganga Buganda bwetalina busobozi gamba gwa tudde otolina busobozi ne Ssaabasajja Kabaka bye bimubanjibwa ebyo mulidde ne mukuta ne muboga mukyayagala ki ekibalimye mu kutunula mu Buganda tutandise okutaasa Buganda n'obwa Kabaka era n'ova n'ogamba nti oyo atunudde mu bwa Kabaka Museveni yamusasudde kansasulire ku kituufu nkibagambe nange nebaza Museveni ssebo webali kunsasula era yongera ddala onsasule ogatene kwa chuo kunto mera mu central government chimwantu saako na kutomera no sigalango yogera mazima njagala ba ayongera sasule nzinzikiriza bansa sura meje shigena kunzi ya kugwanga lya kubanga bansa sudde echo kirungi bible yagamba nti waka mbalili ya kukamba kibanga dalanga chingwani densa sulwe mwebe byanjogera nga Museveni yane densa sulwe che chivunanwa jeba likunsa sura okwagala omoyo gwegwanga lyange akusimye coach Museveni akusasula yogerera bulu Museveni ekyali badde kiseko lwalero kwe kutunulira ebyetaagisibwa nga tuchatunde bank eyo kubera ne digital economy kyali badde asoko kukula ye Buganda okugitunulira butwali wano kubanika mu mwaka gwa 1989 mu musanvu twali na dwali ebberebere nga lya Twitter tefe tu something bana me hospital ngaligwa mu dini. Era Kabaka yabuuze dini eyo ebintu byamuteekawo nga bya dini omutemwa gwa Buganda gunatambula gutya nditeeka okuvaako omusolo gudda eri central government n'ebyeddiini bisoloozebwe nga bya bizinensi naganda ekyo nkitegedde ku Daudi Chwa Mengo Hospital etandika okugibwako omusolo gweyina okusasula central government ani gituta Mengo esobola okuyimirirawo nitutambulira mu mbeera eyo olwaki twali badde tukola Kattikiro ategeera mu ikonomi yali baddama zotambula ne obwakabaka nga atunula mu masomero gonna okuva primary mpaka universities abaana abagezi nga banaku ne tutunuulira nti twagala tuteekawo bizinensi y'amalwaliro central government eya Buganda gye njogerako wano twogera Buganda ne tubanga tusobola okubanga tuwerera abaana ne tubanga tugabanya omuntu abagenda osoma omutwe abagenda osoma abdomen amagumba lususu gano maaso bonna Buganda ne bawerera ne tudda wano ku sente ze tulina ezo ze tusolooza eza cancer one ne tubanga tumaze okukutula amalwaliro nga Buganda twaki kutula mu spheres nga mukaaga ne tumala okukola ekyo ne tugabugabanya omuntu agenda India Buganda esobola okugamba nti bongeza ku sente tukubanja tukuwereza abaana kikumi batusomeseza obusawo obukugu bakomewo gye tuli emyaka eki tetwalizeemu kuba nti twetaaga okweyongerayo mu mabega Kattikiro kyatategeera bintu ebyo nti byangu byakkola ku ndagaano ze tulinawo ezisoma ebintu ebituufu katutandikira okati ninyo katukole ku nsimbi wetujja tukyakuba torch mu bichi Honorable Sulaiman Jakana Nadduli byasubira era byalowooza byakkiriza nti weba bikoleddwa obanga akwasiddwa ddamula oba ne bakattikiro oba ne Kattikiro aliddawo byagwaniddwa okukola Buganda okugenda mu maaso kati ninyo katudde
Amousi, bulio mwali nechiloto, kuwa kuwaguza, kulafuwana, no kulemelako, okutuka kubuwanguzi. Dala wa magwe, lubaluna kumurindwa, ocha sobe dweka ni mchivira, nga webu zomuto mtufu, ana kutusa kumakula gebi loto vyo, ohoko ye kufelebwa. Kanko anjulire, aba Brand Pro, Property Services Limited, abeguli derinya, mkutu kilize biloto vya abantu, ebie kusa kutaka. Bagula, wamuno kutundu taka na mayumba, kuliruguru lwa Uganda, wamuno kweto rule nsi yona, mumawanga agatari gamu, nga USA, India, wamune Bungereza. Tulina estates, ziwedo kuzimbibwa. Gano makula wakula, wegulire nyumbe yechiloto cho, uruwa lero, kubeye soboka. Na wanonyezo kupangisa, tuzirina, nga atatusuwa nukukula wakula nyetaka, ama yumba, oba estates zo, neze gombe sabuli muntu. Oyagala saveya, oboli nechizibu chona, nga chekusa kutaka, bitu kwase, gosirike. Tusangiba kwe MT House, kumariro gusoka, room 5, ewazana, Kwentebe Road, okulira nechizimbe cha Muguruma Empire, osobola okutukubira, obukutu wereza obubaka ku WhatsApp namba za fe, note 773-BM-5-8, oba note 773-842-9 neku website www.brandpro.co.ug ate mwe bankuba cheyo ebyamwe byateredde anti osobola okugula ploti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri maridadi sana sematuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza biroto.